njagala nnyo era nyamusinziira okubanga mugoberera amannya nzisigawa mu Rishid. Kati omwami Golola Moses agenda kubeera nga yesimbawo kuba president owa kickboxing mu ggwanga lya Uganda. Munnange nga womanyi nti omuzannyo guneno gwa ogw'ensambaggero twagumanyira nnyo ku Golola Moses of Uganda. Yali akozesa ebigambo bingi nnyo okuwaga n'okwepika n'okujubisa wana abantu ne bamulabanga mu nakatemba naye ng'ate mwattu musambi wa migere oba muzanyi wa nsambaggere. Ono omuzannyo yagenda maaso n'okubeera nga agututumula wano mu ggwanga erya Uganda n'azannyako n'abazannyi ab'enjawulo abaava ebweru w'eggwanga kwaliko Zamboki n'abalala bangi nnyo. Nkati kaakati ono yazaalibwa mu 1980 mwezi ogwokutaano agamba nti ekyamazima akuliridde yandyagadde naye okubaako ettaffaali lyayongera ku muzannyo ogw'ensambaggero olw'ensonga y'omu ku baakututumusa wano mu ggwanga erya Uganda ne gubeera nga gumanyikiddwa. Agamba ayagala ayongerereko ddala ettaffaali. Jjukira ono mu bitundu byeyo e Kawempe ayinayo akademi. Ate era ono ye ambasada wa Rokobum mu ggwanga erya Uganda. Kati akademi eno atendeka abaana ensambaggere. Era olulwana lw'asembyeyo amwalulabye yagenze maaso n'okubanga aluwangula olwabadde awo kwa Kamwesi era ng'agenda kuzzaako Omusudani gw'agamba nti no w'anaamayiza omutimbula agenda kubeera ng'awummula. Jjukira omuzannyo guno eno omuntu kasoboza emyaka nga 38 kyandibadde ky'amakulu n'obeera ng'owummula. Kitegeeza aba azaaliba 1980 ali mu myaka oba agera myaka 43. Kitegeeza nti kyakozeeko akikoze era twalibadde tumusiima. Soose n'alondebwa mu kakiiko ak'abantu 13 akagenda okubeerawo okutuusa omwezi ogw'okutaano. Mukano akakiiko mulimu Titus Tugume onomujjukira yalwana naye era n'amukuba andowooza mu ddakiika nga 2. Nemubeeramu Sadati Yiga olwonno mutendesi w'ettiimu y'eggwanga. Nemubeeramu Charles Mugoya olwonno nga naye D3 bano bagaze maaso n'okubeera nga balondebwa. Kati Golola omuzannyo guno eno oluvannyuma lw'okubanga aguzannyidde emyaka 15 bannange mukyalina kyemumubanja alaga nti yandyagadde awummule atadde mu by'obukulembeze. Tekyawukanako nga walaba mu mipiira. Omupiira omuntu kasabeera ng'agusamba era weekanga nga waguwummula atandika kutendeka ttiimu ez'enjawulo. Mulabawo Michael Arteta yaliko omusambi w'omupiira kati atendeka ttiimu eya Arsenal. Nemulaba Steven Gerrard naye yaliko omusambi mu ttiimu ya Liverpool kati wuuyo agusamba. N'abatendesa abalala bangi nnyo, kizibu nnyo okubeera ng'otendeka ng'ate era tewagusambako. Kati ono agamba nange ensambaggere nzirwanyi nzikubye abantu kati nange njagala ntandike okuba nga nzaakulembera ekibiina kineeno ekya kickboxing. Yoyo omwami Golola agala ba president obw'ekibiina ekya ensambaggere. Nzisegamu Rishid.